Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Twebaza Katonda natatukumye atuwadde ekisa okuba nga tukyali balamu. Abantu abamu tebasobodde kutuuka lunaku olw'Emmande, naye Mukama atuwadde ekisa atusobosezza okulutuukako olunaku olw'Emmande. Muganda wange ampuliriza, Mukama tumuddiza ekitiibwa era tumusinza, tumugulumiza. Atuwadde omukka ogw'okussa. Ossa nange nzisa. Ali n'abantu babassa, n'abange bassa, nga tebaliiko supportive machine yonna. Ekyo kisa kya Katonda. Ekyo Mukama tumuddiza ekitiibwa. Ekiro siremenga kukyogerako nga nzize gye muli bannange abampuliriza. Mwenna abandaba ku Facebook, ku YouTube oteekamu Ssemujju Wilson Balabye ekisa oba onfunye. Naye neebaza Katonda akeesezza obudde. Ndaba mikwano gyange bawo bazze, bandaba ku Facebook bali live, bandaba. Mukama bawo omukisa mwenna abandaba. Sijja kulekayo kwogera kigambo kino lwe najja gye muli okwebaza Katonda ku lw'omukka ogw'okussa. Kubanga bannaffe abamu abassa bassiza ku byuma bali ku buwanana. Nina mukwano gwaffe muweereza munnaffe, ekyuma kyaliko eky'oxygen naye akiruddeko tannadda ngulu, ali ku kyuma ekyo. Baamusala ne bateeka munda obupiira munda naye ng'aliko oxygen kwali. Naye buli lunaku ssente milioni 5, amalwaliro agamu amala milioni 10 buli lunaku. Ana agenda okukivaako nga biru yenkana etya. Yuzi muto wange yali annyumiza, waliwo yali ku mashini, ogenda okuvaako bwati okumukuba biru bukadde 10, milioni 10. Kiki? Okufuna okubeera ku oxygen ebenge muwaliro okussa obulungi. Baweereza ba Katonda baabo mbalaba, Reverend Rutaya, Dr. Rutaya n'omukyala bandaba bali live bandaba. Bannange Mukama bawo omukisa, Dr. Rutaya ne Dr. Sarah Rutaya, Mukama bawo omukisa. Kati bw'obanga okyassa nga toli ku byuma, okyebaliza Katonda. Waliwo family ezimu tezisobola ku affordinga sente kusasula kyuma ky'oxygen kukibeerako. Omusumba Kayiwa, Dr. Kayiwa Professor yali ku oxygen olwa ndwadde eno COVID, naye yasasula milioni 3. Naye agamba tezaaliwo, naye emikwano gyaliwo ne gimuyamba okusobola okusasula sente ezo. Naye watya atalina sente ezo. Olwaleero mu ggwanga lyaffe Uganda mulimu amaka agamu nga teganya nange byakulya. Juzi twali kubukedde family ennene nga balya bikuta by'amatooke byebafumba byebalya. Naye kuba mwakafaananyi singa embeera egudde mu maka agafaana bwe gatyo mu family eyo nga balina kuba ku oxygen esobola okubawanirira, balina ssente esobola okwaffordinga ebyuma ebyo, tekisoboka. Kyova olaba weebaze nnyo Katonda bw'obanga ossa omukka nga bwenzisa naye bossa nga toli ku byuma. Mukama tumuddize ekitiibwa. Kyova olaba olwenze gye muli mbagamba twebaza Katonda olw'omukka ogw'okussa. Bannaffe wano India baafa bayitirivu nnyo nga oxygen tabamala. Wano e Uganda bw'otaba na milioni 5, milioni 3, amalwaliro agamu aga private hospitals gali ku buwanana. Awala milioni 3. Osanga amaka agamu nga n'emitwalo 10 tegiriimu, ye emitwalo 10, mutwalo gumu.
ngane wamugamba nti ekyuma kimuteekeko lunaku mitwali ebiri ebyo takyasobola kuaffordinga sentes. Naye twebaze nnyo Mukama olw'okuba nti okyassa toli ku byuma. Oyinza okuba tonafuna byonna bye weetaaga naye webaze Mukama olw'obulamu bw'olina. Kubanga omufu Bayibuli egamba nti abafu tebatendereza Mukama newankubadde bakamusirika. Omuntu wabanga afudde Bayibuli egamba abatakyana mugabo ku nsi kubanga bafudde. Omufu tapulaninga, omufu tatasula bills, omufu tatasula misolo gya government, omufu abatakyalina mugabo talina plan, abatakyalina kintu kyonna ku nsi. Omufu talowooza kuzimba nnyumba nnungi, omufu talowooza kurunninga business oba kurunninga ministry kubanga bamufu. Omulamu ya planninga business wenebeera, ministry netambula etya, amakana gaddukanya atya, ministry anagikwasaganya atya. Omuntu assa yaba planninga kubanga ssa alina omukka ogw'okussa. Kati Mukama bw'akuwadde omukka ogw'okussa obugagga okyebaliza Katonda. By'otannafuna ojja bifuna kubanga okyassa. Ate nawe muganda wange andaba newankubadde oli ku byuma ogwo kossiza togwamu ssuubi. Tulabye abagenze ku byuma ababivuddeko. Nkugambye Professor Kayiwa yakiriko n'akivaako. Abaddeko mu mbeera enzibu nga bali ku byuma tubalabyeko nga bujulizi bawa kubokedde kuno nga babivaako. Mukama ajja kukuyamba. Abagenze bagenze kubanga essaawa yaabwe ebadde yeeyo kubanga buli muntu Katonda yamuterawo essaawa ye. Kaakati saagala ndowooza na magezi go ogiteeke ku abo boolaba bagenze nti naawe ogenda. Buli muntu badde mbategeeza ayina essaawa ye. Olaba n'abalongo bazaalibwa olunaku lumu naye n'osanga Waswa yagenze Kato yasigaddewo. Buli muntu Katonda yamuwa essaawa ye. Gwe kyolina okukola omutima gwo n'okukkirizako biteeke eri Katonda. Kyova olaba njja n'omuntu we bulijjo mbategeeza omuntu we gwaffe gugamba never lose hope in your God. Never lose hope in your God until the end. Togwanga mu ssuubi mu Katonda wo okutuusa enkomerero. Katonda waakwagala nnyo. Katonda walina pulaani nnungi gy'oli. Ebirowoozo by'alina gy'oli bya mirembe si bya bubi. Yesu abamu mulina ekifaananyi Katonda kubanga abamu we mutu mwakula mu famire nga tulaba Katonda nange naawe nga tumanyi nti Katonda mutemu, Katonda musi, agenda twokya mu geyeena. Ekifaananyi ekyo kye twakuliramu era abamu kye mulina eri Katonda. Bw'otunuulira ebikwetoolodde, obunafu bwo, ensobi z'otambulamu, ebikwetoolodde, olabira ddala nti gwe Katonda tayinza kukusembeza, Katonda takwagala, tayinza kukunoonya. Bw'otyo bw'olaba. Era abamu n'ababuliza abamu bagamba ng'era ababuliza abamu boogera gy'oli ti Katonda takwetaaga, tayinza kukutunako kubanga olina ebibi tasobola kwesembereza. Naye ng'ate olaba newankubadde Adamu yayonoona Katonda. Bw'otunuulira mu lubeberye Adamu waasobya Katonda n'ebibi bye nga bimaze okujja Sitaani bimutaddeko. Naye tulaba era Katonda ajja anoonya Adamu. Adamu weeyaayo olulidda wa Adamu amunoonya n'ebibi ebimuzeeko. Amunoonya newankubadde yali ayonoonye naye asigala amunoonya kubanga Katonda yakimanya nti Adamu ayonoonye. Era n'okwonoona kwa ebibi ebize gy'oli abireese ye Setaani. Katonda atonda omuntu we nga mulungi, amusaako ekibi ye Setaani. Gwe Katonda yakutonda ng'oli mulungi naye Setaani yakussaako ekibi. Kati kyovula nti Katonda akunoonya essaawa zonna aba anoonya omuntu we, tamulekerera. Ye ensi eriwo okujaajinga naye Katonda engeri girabamu ebintu ate ye abantu ngeri gye balabamu ebintu Katonda si bwabiraba. Era kyovula badde okubeera ku Adamu Katonda zaagolokosa bannabbi ab'enjawulo paka ku Mukama waffe Yesu Kristo. Naye ng'ekigendererwa kye kyonna enjiri ebuulirwa ayita abantu be. Aba ayita mu bannabbi asika abantu abakomyewo gyali newankubadde balina ebibi nga beetaaga. Katonda amanyi ebikwetoolodde,
Katonda amanye ensobi zo, amanye obunafu bwo, amanye abikusika. Kubanga Katonda waffe amanye enkomerero yo ku ntandikwa akitegeera. Byonna by'oyitamu ne by'oli Katonda abimanyi. Kyova olaba akwagala. Paka ku Mukama waffe Yesu olaba eno Mbakolesa ekyokubiri essuula ey'okutaano osoma nnyo 19 sitoola eri awo ekulaga nti Katonda yali mu Kristo ng'atabaganya ensi naye yennyini. Katonda yajjira mu Kristo ng'atabaganya ensi naye yennyini nga tababalira byonoono byabwe. Oyo Katonda waffe ng'atabaganya nga tababalira byonoono byabwe. Era Bayibuli egamba boka wansi era naffe n'atuteresa muffe ekigambo ekyokutabaganya. Muffe mulimu ekigambo ekyokutabaganya. Tutabaganya. Era olaba Mukama waffe Yesu Kristo bw'ajja abuulira enjiri eri abatume abatabaganya ne Katonda. Yabasanga mu nsobi mu bibi kubanga Bayibuli etulaga kati twazaalibwa mu kibi ne mu kwonoona bannyaffe mwe baatuzaalira. Kati Yesu una asika abatume abatabaganya ne Katonda. Mukama waffe bennyini tababalira byonoono byabwe abatabaganya. Kyova olaba nze njja gy'oli saagala nnyo kukulembeza bibi byo kubanga ne Katonda wajja gy'oli takubalira byonoono byo. Yakuyita kubanga akimanyi omutandisi w'ekibi ye Setaani. Yesu n'agenda n'alekawo abatume. Abatume ne bakola omulimu ogwo nga batabaganya ensi ne Katonda. Kati naffe n'atuwa ku nsi mu kifo kya Kristo atutabaganya abantu ne Katonda. Nga sinaba kugenda wali wengenda arawenjera okusoma ekigambo ndikwa kyalo Mukama kyampadde kansooke nkudde kwa ne mabegano olabe ekyenkugamba oyinza okugamba omusajja ono ali ku sitole ayinza okubanga omusajja ono ali ku bibye ali ku mboozi naye ulize ebyawandikwa bigamba bitya. Abakolisa ekyokubiri essuula 5 nva ku lunyiriri 19 agamba atya nti Katonda yali mu Kristo ng'atabaganya ensi naye yennyini. Katonda mwene yajjira mu Kristo omwana we ng'atabaganya abantu be naye yennyini. Bw'agamba ensi aba agamba ggwe nange ng'atabaganya ensi naye yennyini. Naye agambye nga tababalira byonoono byabwe era nga yateresa ffe ekigambo ekyokutabaganya era nga yatuteesa naffe muno ekigambo ekyokutabaganya. Kati simanyi muganda wange emugwe mulimu ekigambo ekyokutabaganya, mulimu ekigambo ekitabaganya abantu ba Katonda naye kubanga ye Katonda agala abantu batabagane n'atuteresa muffe ekigambo ekyokutabaganya. Eyo gy'oli eyo otabaganya oba oyawula. Abantu bano balaga Katonda ng'ekisolo obalaga ng'ekisolo ekitta, obalaganga musi, obalaganga eyabakyawa, obalaganga Geyeena, obalaga Katonda nga Geyeena. Naye agambye era yatuteresa ffe ekigambo ekyokutabaganya. Olwabiri kyetuva tubeera ababaka mu kifo kya Kristo. Kyetuva tubeera ababaka mu kifo kya Kristo. Olwaleero ndi wano ng'omubaka mu kifo kya Kristo. Yesu yagenda yalekawo abatume ne bagenda ne babeera ababaka mu kifo kya Kristo. Abatume ne bagenda. Olwaleero nze ne bannanga babuulira tuliwo ng'ababaka mu kifo kya Kristo. Era singa Yesu abadde olukakati mu kaseera kano era kye badde akola ng'atabaganya abantu ba Katonda naye asika Yesu mediator asika ensi asika abantu be abatabaganya ne Katonda ne kitaawe. Era kyava agamba nti Katonda nga tugenda wansi kyekiva tubeegayira kyetuva tubeera ababaka mu kifo kya Kristo nga Katonda atabaganya era nga Katonda abeegayira muffe nga tubeegayira mu kifo kya Kristo mutabagane ne Katonda. Katonda nga tabaganya titubeegayira mu kifo kya Kristo mutabagane ne Katonda. Katonda abatume bakola omulimu nga bategeeza ensi titubeegayira mu kifo kya Kristo mutabagane ne Katonda.
kati nange nze jjo kutegeeza nkwegayirira mu kifo kya Kristo tabagana ne Katonda. Obanga agamba ati olwabiri mu erumu nti atamanya kibi yamufuula ekibi ku lwaffe tulyoke tufuuke obutuukirivu bwa Katonda mu ye. Nti atamanya kibi yamufuula abatuukirivu, atamanya kibi yamufuula ekibi ku lwaffe ffe tulyoke tufuuke obutuukirivu bwa Katonda. Tulyoke tufuuke obutuukirivu bwa Katonda. Yesu atamanya kibi yamufuula ekibi tulyoke tufuuke obutuukirivu bwa Katonda. Kyekikulaga nti Katonda akwagala atamanya kibi yamufuula ekibi ffe tulyoke tufuuke obutuukirivu bwa Katonda. Tufuuke gwofuuke omutuukirivu wa Katonda. Omwana wa Katonda atamanya kibi yamukola olw'okuba nti Mukama Katonda akwagala akukkirizaamu kyekola n'amufuula Yesu, n'amufuula ekibi n'amwonoona ng'azze ku nsi. Gwofuuke obutuukirivu bwa Katonda mu ye. Kyovula nti Mukama akwagala, Mukama akwetaaga. Simanyi biki bikusibye, simanyi bikunyigiriza, naye Mukama akwagala. Yaga nti mujje gye ndi mwenna abakooye era abazitooleddwa nange n'abawummuza. Tulabye abantu bangi mu Bayibuli abasibiddwa, abanyigiriziddwa, Mukama n'abataasa. Mu Bayibuli muno mulimu omusajja wuuno. Omusajja ono yalwala, omubi yamulumba n'asibwa nga takyana kyeyeekolera. Kansome sitoola ogiwulire. Makka essuula esooka Makka essuula ey'okubiri kanva ku lunywa olusooka agamba nti awo ennaku bwe zaayitawo n'ayingira nate e Kapalunawumu, ne kiwulirwa ng'ali mu nju. Ne bakuŋŋaana bangi n'okugyawo ne batayinza kugyawo newankubadde mu mulyango. Abantu bakuŋŋaana ng'ali mu nnyumba munda ne bajjula munda ne mu mulyango nga tewali muntu wayita. N'ababuulira ekigambo. Yesu n'abuulira abantu ekigambo, n'ababuulira ekigambo, n'ababuulira ekigambo. Ne bajja baleeta omulwadde akoozimbye nga bamwetisse bana. Baleeta omulwadde akoozimbye nga bamwetisse bana. Baali bana bamwetisse nga bamwetisse ku kitanda, bana eyali akoozimbye yalwala. Bayibuli egamba atya, naye bwe baalemwa okumusemberera olw'ekibiina, bwe baalemwa okusemberera Yesu ali munda olw'ekibiina ng'abantu bajjudde munda ne wabweru, bwe baalemwa okumusemberera olw'ekibiina ne bakola batya? Olw'ekibiina agamba atya? Olw'ekibiina ne babikkula waggulu ku nnyumba we yali, ne babikkula akasolya ne balinnya waggulu. Babikkula waggulu akasolya ne batayimenga Yesu we yali. Bo bwe baabikkula ne batayimenga Yesu we yali. Ne bagamba Bayibuli ne bamuwalula ne bawummulawo ekituli ne bamusiza ku kitanda akoozimbye kwe yali agalamidde. Kati bawummula waggulu ekituli ne bamusiza ku kitanda we yali akoozimbye kwe yali agalamidde. Yesu bwe yalaba okukkiriza kwabwe n'agamba akoozimbye nti, mwana wange ebibi byo bikuggiddwako. Yesu yalaba okukkiriza kw'abaana abantu n'agamba nti, mwana wange ebibi byo bikuggiddwako. Kubanga baakola ekikolwa mu mulyango we baalemwa ne munaawo ne bagamba kati wampa akasolya ne bateekawo ekituli ne bamusiza ekitandwa nga alyoko baasibira nga yagongobala. Mpuliriza, Yesu n'agamba nti ebibi byo bikuggiddwako. Naye waliwo abawandiisi abamu nga batudde nga balowooza mu mutima gwabwe nti ono ki ekimwogeza bw'atyo? Avvoola. Ani ayinza okuggyako ebibi wabula Katonda yekka? Amangu ago Yesu bwe yategeera mu mwoyo gwe nga balowooza bwe batyo mu nda yaabwe, n'abagamba nti kiki ekibalowoozesa ebyo mu mitima gyammwe? Ekyangu ki ekiriwa okugamba akoozimbye nti ebibi byo bikuggiddwako, nandi ky'okugamba nti golokoka weetikke ekitanda kyo ogende?
naye mumanye ng'omwana w'omuntu alina obuyinza ku nsi okuggyako ebibi. Mumanye omwana w'omuntu alina obuyinza ku nsi okuggyako ebibi. Yesu alina obuyinza okuggyako ebibi, alina obuyinza okuggyako ebintu byonna ebikuliko, okuggyako ebibi. N'agamba akozimbye nti nkugamba golokoka weetikke ekitanda kyo oddeyo mu nnyumba yo. Golokoka weetikke ekitanda kyo oddeyo mu nnyumba yo. Nange nkugamba mu linnya lya Katonda Kitaffe n'Omwana Omwoyo Omutukuvu gwampuliriza. Golokoka weetikke ekitanda kyo, weetikke engoye zo, weetikke ekkeesi yo. Oba oli mu ddwaliro gye baakuteeka oddeyo mu maka go mu linnya lya Yesu. Agamba atya, nkugamba nti weetikke ekitanda kyo ogende. Weetikke ekitanda kyo ogende. Naye mumanye nga mwenna, naye mumanye ng'omwana w'omuntu alina obuyinza okuggyako ebibi. N'agamba yakozimbye nti nkugamba nti golokoka weetikke ekitanda kyo oddeyo mu nnyumba yo. N'agolokoka neyeetikka amangu ago ekitanda n'afuluma mu maaso gaabwe. Bonna awo ne beewuunya bonna ne bagulumiza Katonda nga bagamba nti tetulabanga bwe tuti, tetulabangako bwe tuti. Bonna abaali awo ne beewuunya ne bagulumiza Katonda, tetulabangako bwe tuti. Omuntu akozimbye eyalwala okumala emyaka emingi nnyo n'agolokoka ne yeetikka ekitanda kye n'addayo, kubanga ono musajja yalwala ne yabeera ku kitanda kye, ebyokukola ne bifa. Omubi nga yamuteeka ku kitanda, eyali yeekolera emirimu gye takyasobola kutuula, takyasobola kwefulumya na kweyingiza. Bassebo endwadde ziri mu nsi, naawe nnya bampuliriza. Juzi mba ndi kubukedde ku malwa ga bukedde ne batulaga omusajja yali yeekolera na famire ennene, abaana boogera, ab'okukyalo boogera, kukyala yogera. Naye omusajja agamba bino nti yagenda mu ddwaliro n'atekayo ssente bamujjanjala, nabanga nti ogenda kuwona. Ekimbe ne kyeyongera, tawulira kimulya, takyewulira. Naye kyankwasa ennaku n'agamba omwana we tutandika okunsalako, ng'amusalako paka wonowuli yawaluma. Omwana naye agamba natandika okusala taatawe wansi ebigere, n'asandika okusala obugere nga taatawe tawulira, n'abusala nga bikutukako n'abusala. Naye kugamba nga wasala wawulire emirembe, n'asala ng'agenda awulira emirembe. Twagenza okulaba ng'ebigere bifuuse bya kikuggu n'emikono bwatyo. N'abatuuze ne boogera ku munsi, tetulabanga ku kimbe kino gikyavudde. Bassewo ne bannyabo ekyo kimbe tekitegerekeka. Alabako abakolona naye ate balina ebimbe ebiri eyo ebibalya. Kyokka olina abanga afa, kintu kimulya ebigere, kimulya emikono. Naye nga akyayogera, naye nga kimulya. Naye wuliriza abampuliriza, ebitasoboka eri abaana b'abantu bisoboka eri Katonda. Kasita okkiriza, kukkiriza kasita okkiriza omutima gwo n'ebirowoozo bikwasa Katonda, tewali kirema Katonda. Ono omusajja wuuno yali yakoze embadda, ebyokukola byaggwawo, ali ku ndiri. Kwali ekimbe kimumala embiriizi, naye ng'awulira ali awo, naye nga takyasobola kubaako kyeyekolera. Waliwo embeera ekukwata muganda we ng'oyogera, naye ng'oli musibe. Wasibwa amagulu, wasibwa emikono, tokyalina kubaako kyokolera. N'obanga Laazaro, nakugamba Laazaro, nabagambye mu Yokaana eri 11, Yesu bw'ayita Laazaro yavaayo ng'asibiddwa omutwe n'amaaso n'emikono n'amagulu. Naye mbaga nti omubi ayinza okukusiba ng'oli awo otunula, naye ng'obwongo bwasibwa, amaaso gaasiba tolaba, emikono gyasibwa ng'ogirina tegiyinza kukola, abala gyasanyalala, aba tegirinako kyeziyinza kukola kwekulaakulanya, abala n'amagulu nga gasibwa, tokyalina gy'oyinza kulaga nakweyongera, tokyasobola kwefulumya n'okwadde okweyingiza ng'omubi yakusiba. Naye Yesu wuuno yabisobola, agamba omusajja ono giddwako ebibi. Yesu yalina obuyinza okuggyako ebibi. Yesu yalina obuyinza okuggyako ekizibu ekyo. Yalina obuyinza okuggyako omutawaana ago. Yalina obuyinza okuggyako agalwadde. Oyinza okuga nti byaliwo biseera biri nedda baaba n'olwaliro, kubanga Abaebbulaaniya 13 agamba olunyira 8 ti Yesu Kristo abeera bumu jjo ne leero na luli, takyuka. Amaanyi ge ne leero gakyaliwo, agawunya, agasumulula gakyaliwo. Ekyo olina okukola kwe kumukkiriza. Yesu agamba omukazi eyali akulukuta ekikolo ky'omusaayi, eyali yakyayiwa, naye tujja kumulaba ali eyo. Naye wamala okumuwona ng'amaze omukazi agenze eri Yesu akutte ku kyambalo kye,
Yesu amugamba ti omuwala okukkiriza ko kukuwonyeza yagenda naawe gwe olina ogendere mukama waffe n'owayo obulamu bwo. Omusajja ono bamutwala eryani eri Yesu. Nange nzize wano ng'abasajja bali okutwala eri Yesu asobole okuwonya ekizibu kyo. Oyinza okuddamu ebigambo bino ate mukama agenda kukyusa era ayisobola okukulokola. Yesu akyuse future akyuse obulamu. Wiiki eno olunaku n'olw'Emmande olutandike ng'oli muwanguzi. Ennaku z'omwezi nga 19 omwezi ogw'omusanvu 2021 kama nakola olunaku n'olw'Emmande essaawa zino ez'akawungeezi mukama nakola changes gy'oli. Oyinza okuddamu ebigambo bino. Gamba tayi Mukama Katonda wange nzize mu maaso go mu linnya lya Yesu. Nenenye ebibi byange byonna binakola okuva mu buto okutuusa kati. Bye namanya ne bye saamanya. Sangula amanya gange mu kitabo ky'okufa gawandiike mu kitabo ky'obulamu. Neegaana Sitaani n'emizimu gye gyonna n'ebikola byonna. Nsazambula endagaano yonna gye nakola ne gye bankolera mu linnya lya Yesu. Obulamu bwange muweere Katonda wange era nga nzikiriza ng'ekigambo ekyo kigamba mu Yeremiya 10:10 ti omuntu akkiriza n'omutima gwe ayitana akamwa ke okulokoka. Nange nzikiriza n'omutima gwange era njatula n'akamwa kange okulokoka. Ndokose kiwedde. Kati kankusabire Mukama akunyweze mulokozi naawe ayina ebizibu kankusabire ayina emitawano egy'enjawulo mwena kambasabire. Mukama nkwebaza olw'omukyalo oyo olw'omwami oyo olw'omuwala oyo omulenzi oyo awaddeyo obulamu bwe gy'oli akukkiriza munyweze mu bulokozi bwe Mukama. Olugendo lwatandise muwalini asobola odduwangula. Muyambe adde mu papasi adde mu ekyo kye bamutondera mu maaso g'ensi eno asobola okusaavinga. Taata obanga musibe ng'asibiddwamu eri ez'enjawulo n'abo abasibiddwa bo bagaluwadde oba kunyigirizibwa mu linnya lya Yesu ebyo byabaziba biraga bitte obulamu bwabwe, bitte amagumba gaabwe, bitte omusaayi gwabwe. Mbakutulako omwoyo gw'okufa, mbakutulako omwoyo gw'endwadde, mbakutulako ebisiraani, mbakutulako ebipali mu linnya lya Yesu. Era mbisimbulizaayo gye muli, mbisuulira ddala wala, mbisumako omuliro fire in the name of Jesus. And I command the blood against you. Nange Yesu kya Katonda kulamu bwo amaanyi ga Katonda okuwonyezebwa eddembe nkulagira okuteebwa ekyo kibadde kikuwetise otandika gw'okyetike. Yesu yagamba omusajja nti weetike ekitanda kyo odde mu nnyumba yo. Ekyo kibadde kifuuse ekizibu ekikuwaniridde gwoba okiwanirira mu linnya Yesu okikasuka ettale. Nangira okusumulwa mu bulamu bwo, mu magumba go, mu musaayi go, mu mirimu gyo, mu bizinensi yo, mu baana bo, mu mwami wo, mu kyala wo, mu bazadde bo, mu bagande bo, mu mikwano gyo. Ndagira okuteebwa enjuuyi zonna n'embye ssente mu linnya lya Yesu Kristo. Nkusumulwako omukisa gwa Katonda, obugabirizi bwa Katonda mu by'essente, mu by'emmere, mu by'okwambala, mu by'okunywa. Mukama akusisinkane akwetoloza essaawa ng'engabo. Nkulangiriddeko omukisa gwa Katonda Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Amina. Mukama abampera omukisa. Ale tujja kuddamu okulabagana lwako olw'enkya essaawa ze 7:30 nja kubanzise. Nkwabaza okumpuliriza weewalagula ddatawo okumpuliriza. Mukama akikubalire akuwe nnyo omukisa. Nsigadde omutume Wilson balabye ekisa n'omutwe gwaffe never lose hope in your God until the end. Togwanga musubi mu Katonda wo okutuusa enkomero. Oyinza okuba nga oyagala essimu yange uyaga twogere okunkubirako tusabako ffenna twogereko ffenna ate essimu zange zibeerako okwo ku Facebook zibaako 0702 87 939 eya MTN eri 0772 879039. Tujja kusinkana bwogenda ku YouTube teeka musemujju Wilson balabye ekisa ojja kuba ondaba. Mukama akumpera omukisa era akunkumire akunjagalire. Tulabagane onako olw'enkya. God bless you.